Eddwaliro embeera eri etya mu ddwaliro wano? Mbeera ku ddwaliro wano nti si kale abantu bangi nnyo. Bangi nnyo n'abasawo babadde tebasobodde kugenda kulyako lanki olw'aba balwadde nti bo bangi ddala. Gwe bakozeeko? Nze bankozeeko. Eddagala bakuwadde buli kimu ekiri? Nze kye neetaaga natuuse leeti kati ndi wakukomawo enkya. Naye abalala bafunyeeko be. Likola kuva ku ssaawa mmeka mpaka ssaawa mmeka wano? Kye mbadde neetaaga mbadde wakujja ku makya. Kati gwe nga gwe omukulaba okuko ki ekibulamu okutereeza eddwaliro lyaffe lino? Ekibulamu kiramu kirabika twetaaga kubeera nga twongeramu abasawo abalala n'ebintu ebirala basobole okubeera nga nabo bangwirwa emirimu mingi. Eddwaliro lino tulabisa kando. Buli muzadde abeera nti ajja okuzaala ojja na kando, oba toze na kando oba tolina kyakola mubeera mu nzikiza. Ekawempe wano twebuuza lwaki tukozesa kando ng'eddwaliro lya gavumenti tebalina masannyalaze. Ekintu ekitudde ebbanga ddene erisusse naye ogwo omuzadde oba toze na kando abasawo kibawo okukambuwala kuba tebalina kyakukolera. Obuveera ng'obwo eddwaliro kyafu bannange n'ogenda mu kiyigo ebitoyi biziba. Okujjawo kye tukiwerwamu wano tetubulwanga ku mazzi. Nze mwezi nga gumu guno ndeese bawala bange naye bonna nga ndeeta kando. Bw'oba toleese olabisa y'abanno oba okuba mu nzikiza. Eddwaliro ly'e Kawempe tebalina masannyalaze. Woba olwadde oba ogenda kuzaala olina okujja ne kando bekikwatako mulongooseemu omwo. Gwe naawe ali eyo ku TV yo oyagala okuteesa ku nsonga eno gye tuliko, genda bugenzi mu ssimu yo owandiike ekigambo Kampala, lekawo akabanga otubuulire kyonna ky'oyagala okutugamba ku mbeera mu malwaliro ga KCCA. Osindike ku 8338. Tukyali mu puroguramu yaffe ono e Kampala. Njagala kujjukiza tuli wamu ne bannaffe aba KCCA. Nyaba amanya gaffe? Nze musawo Irene Gamisha. Okwise musawo wange? Irene Gamisha. Kigenda kitano ku ddwaliro e Kawempe? Emirimu kutwaliza awamu gye gyali badde emibi ennyo, naye ekizibu kye tusanga nga ffe abasawo abalwadde babeera bangi nnyo in that bw'oba okedde ku makya n'ojja n'obatandikako weesanga nti tofuna yadde kadde ka break time ne lunch time kwegamba olya bw'okola. Oba toyinza gaa nti kanveewo kati dakiika 3 ngende ka break. Kiba kizibu nnyo. Abalwadde baba bubita oba toyinza balekawo. So abalwadde batugambye abasawo wano e Kawempe mukeerewa kiki? Ebiseera ebisinga nze ng'omuntu nkeera. Mpoze kale engeri gye bakolamu reshuffles ne batukyusa kuba originally baali bateeka mu divisions zaffe. Engeri KCCA gyeyina clinics around Kampala mbuli division. Kanze for example mbeera Rubaga division. Before nali nkola Kitebi Health Center nga wali wanyanguyira kumpiko n'ewaka. Naye kati engeri gye mbeera ewala mbeera nina okuva ewaka sanga 12 ku makya so that jamu ono weebwayise naye aleke kunkwata ku Namirembe Road. Kwegamba ne distance nayo gye tuva twalize wamu abawala. Batugambye olumu amakerenda oba eddagala teririimu muguni mu malwaliro. Kituufu? Kale ekyo kaŋŋambe erudda si kye kituufu ennyo lwa nsonga nti usually after nga bayiseewo emyezi nga3 batera okutusitookinga n'eddagala eppya. Kati bwebanga baakaleeta katugambe eno October yakatandika bayinza okuddamu okuleeta nga bayiseewo emyezi nga3 oluvannyuma lw'emyezi 3. Kati tukisinzira n'okuba patients betufuna. Kati bwebanga beginning of December eddagala liba likendedde mu stock. Naye nga bwe liba baakalireeta lyo libeerawo era buli mulwadde agenda ng'afunye eddagala lye. Bajja ne kando eri mu wadi gye bazaalira. Bajja ne kando. Ebiseera ebimu n'amasannyalaze bwe gaba gagenze. Ate nga tewali mafuta mu mataala era
baba balina okuteekako gundi candles naye nga tulinawo generator yetuyambako. Tweyanziza nnyo. Sewe gyebali kale baba obukuluma bunuma bugenda mpola mpola. ofunye obujjanjabi? Obujjanjabi mbufuna Era wano wano wenyini mu kiswa. Enkola yaabwe eri etya? Enkola yaabwe simbi era kwa kati abantu tugenze tuwera tuli bangi. Kyagala ndoza kwongeramu ku basawo bongeremu ne ku speed bwe buzibu ka wetusanga. Kwayinza okukeera okuva ku makya n'ova ku bisanga 12. Nze ku makya n'ova ku 12? Ng'enkola bantu batono abasawo kyagala kwongeramuko. Eddagala lyo weeriri? Eddagala weeriri bulungi. Balikuwa bulungi mubujjuvu. Mugenda nalyo ne bakuwa obudde ebbanga ly'omumala n'olyoka okukomawo ate ne bakwongera eddala. Ne bakubula n'amateeka nga bwe litambula okukozesebwa. Naye nga si wabi. Embeera simbi. Mubeerawo mu mbeera yaabwe nnungi nnyo. Bya bwereere. Era teri yeekwasa nti wano wa ssente. Batiira bwereere okujja okwekebeza bikimbwa ate ssente bintu bya bwereere. Olw'okuba abantu bangi temuwalirizibwa okutandika okuwaayo enguzi okuyitawo amangu mangu? Tekisoboka. Olina okusimba layini mpaka teri kuyisa. Eddwaliro ly'e Naguru ojjukira emabegako nga emyaka ng'esatu emabega lyali Health Center 4. Gavumenti nejja neefuna mikwano gyaffe abachina ne bateekamu ssente okulizimba ne balizimba ne balimala ne baliteekamu ebikozesa byonna equipment mwebiri. Kati eddwaliro eryo ligenda kubeera nga lisaavinga abantu ba Kampala bulungi. Tuli mu ntegeka okuliwa abasawo abamala. Tuli mu ntegeka okulaba nti tufuna abasawo n'abantu abalala bonna abakugu abamanyi okukozesa byonna ebirimu. Nga KCCA tulina pulaani gye tukoze okulaba nti tulitandika bulungi lisaavinga abantu ng'amalwaliro malala ga gavumenti ku bwereere nga bwe kyali fedda. So eddwaliro tumanyi nti lijja kutuyamba nnyo lijjanjaba abantu baffe ddala abaana abakyala ab'embuto n'abalala tulabe nti tukendezako okumujjuza ogw'emulago. Kale ssebo oli mukubi wa mpiso? Ssebo nti wakugukamu kuba bukubi mpiso? Byonna nabikugukamu ssebo lwakuba nti batuteeka buli wamu. Oluusi bakuteeka mu mpiso, oluusi bakuteeka awalala mu ggaba eddagala. Naye batugamba mu malwaliro ga KCCA mukozesa empiso emu n'ogiza ku mulala n'ogiza ku mulala. Nedda ssebo tulina bokisi buli mulwadde gwe tumala okukuba mwe tuzisuula era yiyaawo. Lwaki mulwadde tagitwala n'agisuula n'akakasa nti agisudde ng'ali mu kugisigaza wano? Tuba tetumwekakasa kubanga ayinza ogisuula buli wamu abantu abalala ne bagikwata ate ne bagyefumita. Empiso muzibaguza zo? Nedda ssebo tetulina kintu nakimu kye tutunda wano. Olunaku oyinza okuba abantu nga bameka empiso wano? Ku bbalaza lwe basinga okuba abangi yinza okuba abalwadde nga 2 naye ennaku endala bagenda bakendeera. Kisinzira omusawo bawandiise. Nnyabo gyebaleko? Kale taata. Amannya gaffe? Nze Meere Nalumusebo. Oviiridde wa Meere? Nviiridde Bukasa ssebo. Mpaka wane Bukasa tewali malwaliro ga? Era lino ly'eddwaliro lye tuddukirira mu ssebo erituyamba amangu ssebo. Bakolerako ku ssente nga? Tewali ssente n'emu gye bakuggyako ssebo. Naye emirimu gyabwe bagikola nga bwe gyandibadde gikolebwa mu ddwaliro erisasula? Kale okusinziira nga ffe twamanyira amalwaliro ga gavumenti batuyamba nnyo okulabika nti batuleetera okumpi kubanga luli tubadde tugenda Mulago ne mu Kiswa kati tujja wano naye nga tetufunye buzibu bwonna ssebo kutusaba ssente bwe bityo tebazitusabangako ssebo. Mama obadde ogamba eddagala babeere nga bwe baba balireese bali following amakubo amatuufu likuttewa ligenze litya bwe bityo. Naye nga lyo mweriri bwe libaawo balikuwa. Nze kyensaba nabo bongera okukeera nga ffe batukeeza
tukeera bo ne bajja ssaawa 4. Jigenda eddwaliro lyaffe lino liri liti? Eddwaliro liri bulungi nnyo, enzijanjaba eri y'amaanyi kasita oba ng'okedde n'oyogera obulwadde obukuluma eddagala ne balikuwa oluusi erimu ne balikuwandiikira. Oyina keera? Oyina keera ssaawa 2 ng'oli wano. Tukyali ku nsonga ya mbeera mu malwaliro ga KCCA era tukyali eno e Namuwongo. Ekyuma okiraba oyinza okulowooza tuli mu malwaliro gali ge basasulira. KCCA yatuuka dda ku mutindo guno. Gwe ali eyo ku TV yo nga oli ku programu ono e Kampala oyagala kuteesa ku nsonga y'embeera y'amalwaliro ga KCCA, genda mu ssimu yo wandiika ekigambo Kampala, lekawo akabanga owandiike kyonna kyotugamba ku nsonga y'embeera y'amalwaliro mu KCCA, osindike ku 8338. Leka tweyongereyo n'okwogera n'abalwadde wamu n'abatwala amalwaliro mu kibuga Kampala. Tujjanjaba abalwadde awali wakati wa 15 ku 2 minimumly tujjanjaba bava za districts kubanga we tunagamba Kampala tekimala kubanga bava Wakiso, some from Mukono, then others Kampala, abamu bava Mpigi. So all the nearby districts we serve with them. Yes. Kati fenga Kisugu, on behalf of Kisugu staff members, I thank my bosses up there at City Hall. I thank the stakeholders, IDI, PREFA, wanga bonna batukwatirako n'ekizimbe kino okulanga kinyirira IDI KCCA project ekitaddemu cash. Batuyamba, batuwa moral support, babeera naffe support supervision, they guide us. Ebitanda mu ebiri biki ebitalimu? Ebitanda mu ebiri naye abataliiwo bakyala naye abajja be bazaala ne tubasiibula ne bagenda. Mu malwaliro amalala ng'emulaga abantu nga bajjuddeyo eyo, kiki wano tebali baagazisa ekifo kyammwe? Naye ekifo kiyinza okuba nga tebamanyi nti tuzaala naye abakyala ffe tubakubiriza bajje bazaale kasita ojja n'ebyetaagisa ng'omukyala bw'agenda nga yeetegese kuzaala kwa bwereere noddayo awaka ne bebi wo. Ndowooza mukiwulidde mwe mwenna abali e Mulago. Amalwaliro gaffe mwe muva eno e Kisugu, Kibuli, Wawa, eddwaliro ng'olibusizza amaaso e Namuwongo. System ulidde akugambye okuzaala kwa bwereere. Nyongera okujjukiza gwe alina kyonna kyoyagala okutugamba ku nsonga ey'embeera y'amalwaliro ga KCCA mu kibuga Kampala. Genda mu ssimu yo wandiika ekigambo Kampala, lekawo akabanga osindike ku 8338. Leka tweyongereyo n'embeera eno. Mwenga Irene. Wazi sawa meka wano? Hadi sawa 5. Mpaka kati? Mpaka kati. Sawa meka kati? Sawa ziri mwenda ne bazigenda 10. Tonafuna bujja? Sinaba ngenda kati. Buli jjojjawo wano olwala? Lero lusoose. N'embeera eri etya mulina eddwaliro? Mbeera si nnungi. Lwaki? Mpulira obulwadde. Abasawo bo tebanakukwata kuwadde kujja? Tebanakukwata kubanga olusoose leero. Embeera tebadde mbi naye lwakubanga obuzibu bwe tusanga tujja nga tulina enjala tukeera ku makya naye olutuuka abasawo ate ng'olusi bakooye nabo okutukolako ne baba batono ng'abantu tuli bangi. Kati bwe tubeera bangi nabo ate essaawa za lanci bwe zituuka nga bagenda ku lanci nga batuvaako. Mutandika okubawa kasente? Tetubawa ssente. Tetubawa. Olaba ki ekibulamu ekyandibadde kikolebwa? Lowooza oba okutwongerayo abasawo kubanga abalwadde tuli bangi ate abasawo ndowooza babeera batono nabo ne bakola ne bakoowa. Obukuluma? Musujja. Waze saa meka wano? Sawa 2. Ez'okumakya? Mpaka kati tebannaba kukola? Bagamba ki? Balungi. Ebintu bino temubiribisayo musawo? Bisobola okulwayo lwa nsonga nti abalwadde bangi ate tuli babiri ffeka. Tuli babiri abakolamu.
kati muno nga laabo ngeno yeetaagamu abantu 5-6 bebasobola okukola muno omulwadde n'aba nti oyo customer waffe customer care gye tumuwa etukkirira. Mwali mwadvisinzeko ku sister Batwala? Ekyo kyo tukyogera nnyo naye employment system eriko abagitwala ne level zeyitamu. Nkugambye nti emabegako tugambye nti amalwaliro gaffe ga level 3 agasinga, kati amalwaliro ago omuwendo gw'abasawo gavumenti gwetukkiriza okubeera nagwo gwa wansi, naye mu Kampala muno abantu bangi, buli katundu kwogendamu abantu babeera bangi, amalwaliro gaffe we gali galina abantu abagakozesa bangi, tusanga omuwendo nga mungi nnyo nga tusobola kwongera ku basawo, kyekitera okuleeta ebizibu bwe bityo. So nosanga tulina omujjuzo gw'abantu naye tugezaako nga bwe tusobola ne tubakolako. Abaana, abantu abakulu, abakyala b'embuto bonna bali wali, kyekizibu kye tufuna. Ga KCCA ogirabye sijja kugyongerako, owetaaga okulongoosebwa nsaba bekikwatako mulongooseemu, ate awo awali obulungi kyensaba tunyweze bunyweza. Lwaki sikusibulira wano? Mbadde Simon Maseruka.